Bampita Kiddo Abel, tulima butiko n'okubutunda n'okola ennimiro zaabwo era nazo ne tuzitunda n'okuyigiriza abantu abalala okulima obutiko era tunoonyeza n'abantu abalala obutale bw'obutiko gye buli. Njagala mu bimpimpyo bayisaamu ngeri gy'oyinza okulima obutiko. Obutiko buno tubulimira mu cotton, tubulima okuva mu cotton husks. Cotton husks oyo tumukwata ne tumunyika mu kintu kyonna oba ekipipa wano kati tuli ku large scale, tunyikira mu kipipa ekinene. Olumala ne tumudraininga, olumala omudraininga naye nga wali mu munyika twamunyikiddemuko lime, agricultural lime, ne tugattamuko ne maize brand. Kati olumala omudraininga ne tumuscooping out ne tumuteeka awantu awo ne tumubikkako kumala ennaku nga ssatu. Nabanga fermentinga kati olumala ne tubi olumala okubifumba olunaku oluddako ne tubijjawo ne tubiyingizaawo munda ne tubipangawo bulungi ne biwola. Kati olumala okuwola ne tulyoka tubiteekako ensigo y'obutiko. N'ensigo y'obutiko eno tugyekolera nga emu tugikola mu mpamba, emu tugikola mu bulo. Kati olumala obbyo ne tusimba ne tubipanga awo ne tubibeerawo okumala wiiki wakati w'ebbiri n'essatu biryoke bifuuke white, bisooke bikuleeteka white ako. Process eyo tugiyita colonization. Kakati nkubiriza abakyala bonna abali eyo, abavubuka abali mu bifo ebifunda, muyingire okulima, munyikire okumuje, tubayigirize okulima obutiko. Oba kuba obutiko osobola obukolera awantu nga wafunda, teweetaaga space nnene, n'oba mupangisa oluusi oyinza okusabako land load waawo katini, ka space katini, n'osobola okuba ng'osobola okufunayo lwakiri emitwalo ebiri buli kanaku kuba okulima obutiko. It's daily income.